the point. Mm-hmm. Single opposition ya tulo. Nejamu wa mkubo. Mm-hmm. Zindi mwetegefu kubira mabegawe. Oh. Oh, very, very. Eh, chibagambe mu kamera. Nga sebu usabusa. Mm-hmm. Nchide mumu ni nyankole. Wona mundi nizo nazo ya gala. Singa wafayo mu. Eh. Nga fena tumukiriza. Mu opposition. Netumu gamba genda. Mm-hmm. Tukuweleze chi. Amine tukusaze mugobo genda. Nga fena tutude. Mm-hmm. Zijia kumugende mabegawe. Nga sibu usabusa. Singa mutulane muka jeno Tumukunde agambye abo opposition singa mutulane mukanya ne muvayo ne candidate omubwat ajja kubere mabega wa candidate yoyo sina kindi oboli yawo muyinzo kubanga yegwe mwagadde abereo ne mbere mabega kata benze ne iyo agamba ne bwata baye ari ready okubere mabega wo muntu yenna gwe munaba musimba olwalero nejo nencha ajja kubanga ndi mwetegefu nga sina vayo nyeri kamvireyo dalumu mu parliament eri je bakugoba mune kano ogere omuntu era inzo okwebuuza kino Tumukunde ekimutabula mu kiseera kino bakugoba mu parliament nokusiba ngoli brigadier nga Fred Bogere kano naye ye Fred Bogere n'olwaleero kano naye goba brigadier wabuvako nofuka major jeno notuka ko wale fru a three star jeno ono muno yite yavaye eyo oluza nova ne kuba three star jeno notuka nobera minister omuntu mm-hmm. edagamba nti omusajja ono simu mativu kwebyo byonna omukulu oli byamukoledde ani atamatidde nze gwe kuba kano bogere yasirika kuba kano bwe gwe kati oli tuba, tuba tugenda kukola ki kuyamba Uganda oba kweyamba gavana okwega bino ne bakwongera bino batayambye Uganda kana wogere mukwano gwange okay. nze mukulaba kwange kivire ngeri yo yagala kukiyisamu Zenali mpanga mpango gwa kuvawa mu maje. Okay. Yes. Oba kano ye asara magezi agage. Abaganda bagamba tuna magezi na magezi ge. Nkoko chewe kuza abana ngateba yonseza. Ebyayi kano bogeresa agara kumwogerera wali. Omanyi Boris Johnson ya gamba. Ntu bobo ina. Bobo bakubuza kumawurire. Ebakugambe bikwata ku muntu atasobora kweyogerako tumwogerako lwakuba asobora kweyogera ku ngawali ze nandi kusabyo ite wano mwami bogere mukwano gwanga Fred omugambe nti mpereza gago litumukunda yoka kuwagage okay. naye naro yinza kusanga nga kano bogere yaine mirimo mingi ekisinge jange munakweza simanyo bana checho ja kuteka ku minzani yali chief of logistics and engineering Zenari siri. Okay. Yes. Ya nsoka yu. Na henda yu nurusu nga msinga na seniority. Okay. So, evyo nze mkulawa kwangi. Woita, uroza wane wa kurufa inga kujawa na mterefaino. Vanji, na hii goa itamu. Na hii, uronda mu gobo iso. Goa itamu. Goa itamu. Evera mudea mchisera ito. For example, yes. Oyimbira waka waka burunji kusinga chi. kusinga warala. It depends. Simanyi, I really can't explain. Ayenze, umpango gwange gwari very clear. Nganjagara kukora chi, kufuna akade. Nsobole kukole byange nga vye nkoro lwalero. Ngenze ku mu campaign zo. Naye wanibuziza nakalala. Ti buntu obutenkanya bwamanyi. Kati gwe bakusiba, kano bogereye tebamusiba. Ekyo nakyo kya butenkanya lwaki akotoka mbuziza kanubogere bwe babagoba mu parliament alabika ye naasirika bwe noba kwebirala bye wali yali ayogedde ekimala nze kankubuulire ekyali kimala ekikulu ennyo yali akyogedde naye ndowooza mu bubuuzo bwonna obwankomyewo mbuuze nti bannange ensi eno teyina bwenkanya Gwe ne wakusiba emyaka gino gyonna mukwano gwo nga mwayogera kintu kimu ye ne watamusibako lunaku na lumu oba oliawo kano bogere kye yayogera kyali kisuubirwa gwe nga tebakusuubira twayogera teri gwe bakisuubirako nnyo okusinga omulala ekikulu twayogera kimu nti temwagala kulwatu komo ku bisanja bya president yes ate ekyo kye kyasala mu bingi fact ndawa mwami nsereko enaku zino tacha Acha ya gara la kumpita ku CBS. Akawa wamu itakubiro mjulizu wa mkoti. Nga viku ataku. Nga yari anji interviewing na kweza. Nga buwe nkuchazi zao. Katibi wa yogi rangate. Medi nsele kubaga la jie akuwekwe mjulizu. Ajulile.
naba gamba sinza kujulira ba clients bange na yekati doza chamuteka mu kintu chamuliza bulungi kimara akati kogenda kuba president ajja kukyaza eh mugamba anchaze kati ngabe tuli ku campaigns ezo scientific campaigns zino zize zibamu ebintu ntu oze tunulira otya kuba ekyakasemba yo bwetudda kima bega government yali eganye nkungana zonna olwobulwadde buno bwa COVID ne minisitule ya health nevayo nebaka enteekateeka ze yagamba abantu obutakangana okusaasaanya obulwadde buno. Ministry of Justice, recently Professor Kamuntu, Minister of Justice, navayo neze ya gamba new regulations, ngaziga ni ya dale nkungana zebi obufuzi, mkaluru kwa ugendamu. Nechisigalanga chibuzi bwa, abagendo kuno unyaka lulu, anaka nonya atianga ateta sinka na bantu. Nebaga mwja koze sa TV nga wano, mkoze sa radio, mumpapula za maulire, ku social media, kusimu za mwe, echo nechiberao, ne mberanga abagenda mulukano luno temuliba matibu. Ne just recently it was like yes adoba lwakuna ate electoral commission ate vudeyo egamba mujja kusinkana abantu tinayenga abantu baba bagere okusinzira ekifo kyo ino obugazi bwakyo naye nga ekisinga obukulu police emala kukokiriza basite wayo gede tine koti ya gamba police teja kukiriza abantu kora ki yes teja kusara mwecho yes. Na yego webuze umanyi banange tojifumba tojocha enjagara kujirya ngeide ngeide tofumba toyocha na enjagara kujirya ngeide so what that I now know yenza oba ni hata ina nze nebuza ni ngamba banange kufe ani asara mbino jeno liroya mukuru wa mateka wenzo tulunga myanga boliroya yes abachusa mateka bandu bade parliament. Okay. Sina minister wa justice. Okay. Sina minister wa health. Bobo inacho ya gara kuchusa. Uwandika cho ya gara wachusi. Nyo chituwa ramu parliament. Chimena kuflow ya parliament. Parliament inesaramu. Chili oke chifukama chi amateka. Electoral commission ina pawazayo. Na wabako otinga section 50. Na heze zibira muna kuzovururu. Na ina ruo. Chili ingo government electoral commission inesazemu. Nti Uganda police teja kubawo. Kuhovururu. How can that be? We want to minister ya health to jikurozi nzi uruvuru. Obaye jakusara mu uruvuru. Nze mkulawa kwange. Omuntu ye nagwe chikwatako. Baweleze message nga buli omaji tegera. Obanze sitegera. Obagwe bikutawanya. Omuntu wa bulijjo gwetegeza ko kuweleza obuyinza bwe. Wetudiza amaanyi ge. Okusobola kuteeka ko omuntu gwe baagala. Bamu electing nga bamanyi nga bawulidde byayogera ani atuukibwa kwatya nekirala kankubuuze abasamusam abantu kumi bayinza kuba basamusam lukumi bayinza kuba basamusam bobo ine kisawe so now my main question is abasamusam kitegeeza ki omanyi lwaki amateeka agamu polisi eringa ejjo kusalawo nchawe basamusamu abali mbuyinza abali mbuyinza bajja kusalamu ekitegeeza gwe bwoba oli mbuyinza n'okola ebitali bya bulijjo reasonable bajja kukipanwa nga lastika bwoba oli mulala reasonable kalastika bajja kukaleka nga wekali naye n'ekirala njagala sebu nkubuuze omuntu ali mu kalulu kano lunaku waliwo amateeka mapya waliwo SOPs endala waliwo ki anaamanya atya ate na kinaakomadi ojjukire nti President Museveni is a candidate yes amaze okubeera candidate batugambye nti bagobye abantu mu electoral commission reason number one ye yabagobye reason number two they resigned reason number three bagoberwa electoral commission. Now you really wonder kwevyo byo na mukama wanga twale kiriwa tusigale ne kiriwa wakobwa obori candidate ngo salama amateeka g'obululu lukumi lwenda kinana eri mu dirisa wano obe yingid already yes ori candidate osalamu ekikwata wajukira misabya wakama bwe yatugamba nti yali agenze wa president kusaba sente z'obululu yes
twa bamu uzantu wali ogenze kukola yochi lwacho genda kula wa candidate ne bagamba nabagamba nze sina sente mwalita ina sente nani genze wa president kusaba yo sente so ya mno ya mlonda yes ate jasaba sente ate chidako kati alondese alangirire then tumukunda item Atenda azisabi wa president. Waro mlonda alangirire jeno tumukunde. Waro msajo msajo mkuru yagenda kumbaga ya mtawani wanga yamba de slippers. Ne bamugamba nti mzee ngoze na slippers. Na gama mtawani wanga jaku wasanze ngulenga tu. So ebyo byona byaba kama lyokagambe tumukunde ya ISM. Bamulangirire omero omukisanyo kubyona byonjogede agambe tumukunde ya ISM. So jeno ekyo yogira nga te kiringe okudayo ku commission teyinza kulangirira kudayo ku lwe 1998 emulangirira yandibadde nga bagiyita independent electoral commission nakati bwe bagiyita Mbasa parliament ya sawo kuchu no, a special opposition basa kuchu serinye lulichi abanga electoral commission katiba yungera ko IEC independent electoral commission Wewari kunzi jukiza yesebo wakwamba deni ila video na yemu kura wako angi independence has a description yes independence has a description Mbuka tunulia teke tengere daka chiko ka in fact singa singaka aya ako bakareka gatekali wo twandu badatete tukaruoza kunyo na enze byenkubuli devyo na tebereza mbu musobozi bo obadara bali independent chimara kati jeno kye chikutwala mu kalulu kano ngate electoral commission olabikanga ajibusa bose nze ntite inza kulangiria ne bobo wangu na wandika message yange ne nsinikire electoral commission njagara kuandika yonenda ndaba feno consulting kadi abatu consulting akuruwawe pateze saramu atenga fena twarangirira twagara kuyimirira toliranga bajukira nti bayiseko omuntu omulala ne bambuza opinion ye kwina babuza ne bangama ntayi bayimiride bantu banji okay ekitegeeza baba bazika ate bobori omulimu ogwego kiringa kuba wagura kwesomero nogama tubananga bana bayingide banji what's wrong with that but you see point inze jenkola elinti kibe kyetaaga tusigale nga fena tuyina omumativu ntoyinza bwe kitaba ekyo kano ke kakulu kenjagala owandiika mu byetwogere byonna bwe kitaba ekyo teteekwa kweyiwa mu kalulu no not at any cost naye awo jeno otuba oyambye otya omusajja gwemugamba nti eggwanga alivuga bubi mwagala kutereeza kata teno ganti obasse ekyo tukaleke olutumuleka tukalakate emya naye bwoba wesoma maso ekimala ngoma nti kijja kukiriza kukora kyo yagara kukora what do you do omara geiwam kiringo omukazi omuwara goyagara kuwasa bakugambye nti ayina olubuto lw'omuntu omulala nogamba banange nali newandiisadda bwekiri nja kugenda bwentyo kiba kya bulijjo ekyo Ekyo kinzi jukiza kala boyogedde ekyo. President emabega ko nga mwali wera akalulu ketwali tugenda munagamba nti abo abampuganya abamala bisera ni abaga nti akapapulo papula kayinza okunzija mu ntebe. Kati jeno tumukunde nawo ze oyagala oteekeyo kapapula kaje omukulu. Kye kya omuteeka ku ntebe. Bakuba kalulu. Kati garantide mu kyo. Naye bugenda originally yakuba mundu okuyingira. Wakye yasigara ku mundu ye. Kamve mukumula ko katono. Kamve mukumula ko katono tugira maso ne Jeno Henry Tumukunde omu kubagala okwesimba abagenda okwesimbawo okuvuganya kuba president mu kalulu ketwolekedde akabiri abiri mugumu.